okatuweleze wano sawa ya Lugambo of Summer Sebo in the house. Awedde mirimu. Seguya. Ugamba chipapa. Ugamba ute. Sendi okay. Baganda bange bayonge dotuka. Abasama. Basama. Abainawo. Mubabde watunda bukamera. Waluwa batayina. Mulimu ngoli ya chikamba sama. Na yenga taifa yobiji ya vera mu. Iba mkupa pichia. Ababa siba sama burunji. Abasama. Bainawo. Siri mwogezi wabu na hichi njogila chichitu. Atu uvo kola yochi. Mwuri mwaba dayo ngatuna naka kamera. Umlala gama haa. Haa aneda. Mwuri babi. Ule nsonga. Katibaliba ama nyira. Nti. Senga ulakua katibetoli muka hapo sama kona. Nesi nga kakubade munga wagenda yoko. Wali teke de. Nti baba agenda mu winter. Engoye zinezavu lijiwa bazitunda. Nibazi sakusero. Nibazi kakazi gende. Baba agenda. Kalimwale tazile za winter. Ayo agenda mu sama. Ari nzirize bazika kazi gene wachi bazi salomo zibulo zigabo bugabi kati nabo babadde wawe eri olimu bora banga yala nyo nawe kamera ba laptop baina okuzitunda ne ku sentence ni kubanga ateli zisibuka ekyo kitegedde ole sabisa bizati kati yamuzayo oh my god banji nyo kati mumugenda kuba bazivu nyo okunyonyola ekintu kino okutegeera nayo maba sama je muri bano tebabitegeera kutegeeza awo tuvuddeo abatima nabatatema Ebintu byayogera binate byekwanya baliwo bitunuulira ne bikusobera so ndoza ebivulu nga bw'obiwulira tukooye naffe okubaleeta wano nti kati obutebe bweri ate basebameka kati kayuhula n'abagamba omuyimbi gwenkola eringa gyetwali nnyonnyodde onayimbira bukadde busatu kati ne bamuwaako kamu abakozesa erinnya lye okitegeera bulungi naye nga tajja kubaayo abalala ne bamulanga ebivulu 15 n'agenda ku bisatu n'asobola bebitebwa ebityo kati gwe n'oleeta obuzibu kati kayihula waliwo omusajja wano alina olugezigezi yali njogedde obubi ng'ategeera tode sempijja omanye akwatibwako buli kimu balina ekibiina kyabwe bakutuzza olukiiko ne kayihula nga bakkaanya bannange mweyiseeko bulungi ku luno bannaffe ba entertainer nabalabula nga sempijja bwagenda okola ki bagamba singa alanga nga takkiriziddwa newabaawo ekifo kyonna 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 kyebaako efujjo tugenda okunoonya oyo promota yakitegese tugenda okunoonya abo abayimbi bonna babadde ku kipande avunaanibwa kubanga babubbi obubbi kubba muntu weyise mu lukujjukujju byonna bya Uganda Police Force afande kayihula byonna byebitukwasiza yabakwasiza mali basoke bekolemu omuntu kati polisi okuyingira mu ngano bakozeki balemeseddwa kaakati gulo nadda okuteeta la bonita nezireeta fina mugerwa okulaba omuzannyo naye ng'ali ne nnyina sirabanga ku maama we maama we nga munyiivu mu olw'okwogeranga ku mwana we ne mugana naye toli mulungi nnyo kubanga ebirungi tobijjukira kubanga ate yamaze najjukira wabula ate waliwo ebirungi nakati nanyumirwanga nnyo nga mwogera ku sindinga omusajja amwefuulidde gwe yabba ku muwala wange ne ŋŋamba olabye kati obadde oyogera okitegeera wabula ne mwebaza kale gye balogera yonna okubeera nga sindi omusajja naye yamulemerera yanaga nti wadde tayinza kumbulira naye baakola bingi naye nga tetunatuuka ku ebyo Serena Bata anyirira luno omutegedde bulungi mukyala sipapa omukulu kwambo walabika waliyo owokubiri ebibabi batabule tobaye ona anoba buli kaseera ana wewaga mati brown sugar wakubiri oli nabiyeganira ddala mbwabula ya promoting ye namusanze yo nga supervising akola makubo supervisor akola makubo eruzira sorry ikasokoso ye yabadde gabudde Christmas ya nabakolera brown sugar ye ne black man ngeja yagwamu yagenda okusooka okwogera black master kyogamba ontontegeera omukulu yasazeewo gawula bantu naye nga ekikulu kya byonna kubadde batereza luguudo naye oluguudo lubatawaanya nnyo ng'ate babakolera kkubo ate kati ononyeyoki mwanange fetusazeo ne twekolera omuwala guno ate sipapa yakozemu amanyi abakulembeze bona batulabulabaganya okubalaki okukola omuwala tuyina enaku amazzi antusomesaembeera abikubwetonya buli amaago ne gatoola omukazi jjutwakwateeri ababoda
abantu bonna bayitawo bayina sente tebasobola kukikola doza abantu babonabona abantu babonabona musajja Banga kunomwa tutaba tubanji walali so soja zigese chakabino yakwa mmasu mutaba yakwa musokola wazi Kola biya wano msai. Ate bane obani atugamira kuba boda badde mu kumpisa. Oba boda yakubiyo yabadde akole kubo. Kati nono yakoze mwenso bi. Sipapa ya sasudde sente zo nabakole. Kati atono nasaba wa boda bitano nga akola chi. Ngatanda yitawo. Kati oli wa boda mu mpisa zaabwe nga bozi bina mu kuba ikonde. Erinnyo ne linyenya. Yasibidde mu dwali. Kati fina. Yendo zabetaka kulaba balabe ne nyina. Bafanagana. Ngayogera ku lulyo jukira de bamkwata nga ava mu nyumba naye nga babanja anaga nti ye yali yava naleka munne gwe bali babanja nga tangaza ku mifalise jagwa jiringa baba gova kiri mu nsi eno bwe kito bwe kiri naye nga sindi ye bambi nokuva musajja bamukonkola omukomo nkibya abadde kala ate n'oli omusama Chris ali ye California ate era naye batinganye is feeling atawangaza basajja simanyi nange simanyi na Lucy wota ago kunonyeza ku side zombi aliyawo kiri yali firi atage na funa yo mulalate wa Christmas mu January aya ukana asitebi yakajichale wabula fe tukwagaza Christmas singa nenga tukujukiza abachala oina story nunji